Ku ssaawa nga 3:30 omulambo gwa Raila Odinga gutuusiddwa ku kisaawe kya Jomo Kenyatta International Airport mu nnyonyi ya Kenya Airways era olubadde okutuuka ku kisaawe efuuyiddwa amazzi ng'akabonero ak'okussa Raila Odinga ekitiibwa. Omulambo guno gukwasiddwa Pulezidenti wa Kenya William Ruto ng'ali wamu n'ab'enganda za Raila Odinga n'abakungu abalala okuva mu gavumenti wakati mu kukola ebyennyimba. Kyokka enteekateeka zibadde zikyatambula bulungi ate namungi w'omuntu ne yeeyiwa mu kisaawe ky'ennyonyi kino okukungubagira omuntu waabwe era kiwaliriza n'abavunaanyizibwa ku nteekateeka ez'okwerekera Odinga okuzikyusa abadde alina okutwalibwa mu lukiiko lw'eggwanga olukulu ate n'atwalibwa ku kisaawe kya Kasarani okusobozesa namungi w'omuntu okwetaba ku mikolo gino. Wakati ng'omulambo gw'Odinga gutambuzibwa ab'amagye ga Kenya Defence Forces, abawagizi be nabo beetaddemu ne bawerekera omulambo gwe nga bwe bayimba ennyimba ezimusuusuuta okutuuka bwe bagutuusizza ku kisaawe kya Kasarani. Omulambo bwe gutuusiddwa ku kisaawe kya Kasarani, abawagizi b'Odinga beebulunguludde ekisaawe kyonna ekiwaliriza ab'ebyokwerinda okubakubamu omukka ogubalagala olwo ne babuna emiwabo. Oluvannyuma embeera ezze mu nteeko era emikolo gy'okukuba eriiso evvanyuma ku mulambo gwa Raila Odinga gitandise nga gikulembeddwamu abakulembeze ab'enjawulo mu ggwanga lya Kenya okubadde Pulezidenti w'eggwanga lino Samuel William Ruto, eyaliko Pulezidenti wa Kenya Uhuru Kenyatta n'abalala. Oluvannyuma lw'abakulembeze ab'enjawulo okumaliriza okukuba eriiso evvanyuma ku mulambo gwa Odinga gufulumiziddwa ne guteekebwa ku kisaawe olwo bannansi nabo ne batandika okugukubako eriiso evvanyuma. Bino byonna nga bigenda mu maaso, abakungubazi babadde beeyiyedda mu maka awagenda okuziikibwa Raila Odinga e Bondo mu Siaya County. Bwe watabaawo kikyuka mu nteekateeka z'okuziika ezifulumiziddwa, omulambo gwa Raila Odinga gwakutwalibwa mu kisaawe kya Nyoya Stadium nga we wategekeddwa emikolo emitongole egy'okusiima emirimu gye ssaako okumusabira nga kwakukulemberwamu abakristaayo. Wano era waakubeerawo okwogera okw'enjawulo okuva mu bakungu ba gavumenti nga bakulembeddwamu Pulezidenti w'eggwanga lya Kenya William Ruto era oluvannyuma atwalibwe gy'abadde awangaalira mu kitundu ky'e Karen. Ku lunaku olw'omukaaga omulambo gwa Raila Odinga gujja kutwalibwa ku kisaawe kya Jomo Kenyatta International Stadium abantu okwongera okumukubako eriiso evvanyuma olwo ku ssaawa 8 omulambo gutwalibwe Bondo mu Siaya County gy'agenda okuziikibwa ku Sande eno. Wumula mirembe Raila Odinga. Sandra Nabaggala, BBS Terefayina, Ageesigika.